Chenjagalo nkoleri ekintu echi kimu. Tandika. Nina aba girlfriends aba. Babiti. Kadnaye kuliko. Sembera mono boti. Mhm. Lutuwe kuliko. Wensingo okwagalira ddala. Bamuyita Shira. Mwagala nyera n'obulamu bwange bwonna. Kati chenjagala. Ate owokubiri. Owokubiri bamuyita Emily. Kati oyagala Shira. Sikagala nyo. Naye. Chiri chitia, chiri chitia. Chiri okay. Chiri chitia, chiri chitia. Gwatama imbu app ya Fair ODITV.UG weri buterevu osuwa bijitirivu. Nkugambagana kuplay store wajida downloading. Masa chota ipinge chigambo ODITV. Sabo jeba reko. Karisibu. Mwe jeba reko. Ogambo otia. Ndibulu nisibu. Ogambo otia mna. Oze kola chi. Mwana. Buli jo kulaba ku ODITV. Nekati. Mwana nangi nina... Chenjagalo nkoleri ekintu echi kimu. Tandika. Nina aba girlfriends aba. Babiti. Kadnaye kuliko. Sembera mono boti. Mhm. Lutuwe kuliko. Wensingo okwagalira ddala. Bamuyita Shira. Mwagala nyera n'obulamu bwange bwonna. Kati chenjagala. Ate owokubiri. Owokubiri bamuyita Emily. Kati oyagala Shira. Sikagala nyo. Naye. Gwensingo okwagala Shira. Mwagala ebyaddala era musuubiramu bingi. Kati kyenyinza okugamba kyenjagala onkolera. Njagala oba tubenga abamukubira nabo banayanjagala. Tebakuyitaanya amanyago. Nze bampita Lucky, Lukyamuzi. Agambye ki? Lukyamuzi Lucky. Okay. Kati njagala mbawe nkuwe namba. Kwat. Tumukubire nabo banayanjagala. Leero njagala okukakasa. Babiri. Kati. Babiri. Gwani yakuwa olukusuubira ne ba girlfriend ababiri. Okitegeera naawe. Naye! Sebo, tereze namba eyo. Tuyinza wandika namba nyingi, weziti. Ok, kati mbaga subscribing, munyiga akadde. Hey, tewaba buzibu, video jabo osobola zira wabuli olunaku saawa ssatu ez'okumakya. Ok. Essimu oginyiga kufiirawo, wanange buzibu ki? Bakayitani Shira kugambye. Bakayita Shira. Kwesunga n'okwesunga. Kyemmanyi kanjagala. Njagala kakasa. Ye mumanya njagala. Hello. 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 Shira jwe bareko nyabo. Salama jwe bareko. Oleggulo lukutambulidde lutya? Kati nza manya kange mpita Jackson ndi YouTube nkola video za YouTube. Ompulira? Yes sir. Era nga video zino zinkola abantu baba mukweyagala, abantu beyagala ne bateba bannaabwe, obuzannyo bwe tuzannya bwa mukwano. Kati n'olwaleero nyimiridde n'omwagalwawo atugambye nti muli mukwano muyitirivu. Era omwagalwawo ntugenda kukubuuza ebibuuzo bisatu asobole okwetaba mu kazannyo kaffe ak'okuwangula. Egiba emitwalo 15 gyokka gy'awangula era singa oyogera ebibuuzo byonna bingenda okukubuuza. Agenda sibulo okwewangulira. Ekibuuzo ekisooka sebo, nyabo, sorry bambi. Ekibuuzo ekisooka nyabo, ompulira? Yeah. Oli mukwano, oli mulaavu? Yes sebo. Eya ddala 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 ddala? Wanji? Yeah. Okay. Kati omwagalwa ono asinga kwagala kala ki? Pinki. Omwagalwa wo kino kye kibuuzo ekiwangulisa, kiwulire bulungi, nkusaba okiddemu, kasita okiddamu, okitegeeza awangula. Omwagalwa wo bamuyita ani amannya ge? Avudde wa? Hello? Omwagalwa wo bamuyita ani amannya ge? Wanji nyabo? Sirisi banna. Wanji nyabo? Lushamu. Kubenga. Mazima. Alright. Madamu wala. Lushamu ziuno. Baby. Ah, oyise. Yes, baby. Wanangi. Nkwagala nyo sweetheart. Mbade mbanyi mwano. Ina yaba niga abalala. Agambye ki? Nenge ebyaddala. Ebyaddala. Kuchokoze ekyate teri ali ku nkyaya. Mbadde nkuwagala enjagadde ngezi si kiki oyinza okukola. Omwana bulijjo neeraliikirira obimanyi. I don't want peace.
Bane nkwagala. Kabaka mwanga. Wow, webali nnyo mwana. Zisinza laba yo mulala njagala gwe wika wika wika. Kuchokole date banange. Webali nnyo webali dala swirati. Na ye. Love and mwana webali kuba mwana mwana mulungi. Wow. Okay, mwana mulinzi. Wanji? Ato wokubiri wana akulaba. Gwende ka. Mwana Ebya dala ebyo wokubiri byo. Tradibuddeko tetwadibyogeddeko kubaze sikyamwagala kale. Tugambe nti sikyamwagala kubona omwana kyankoledde. Agambye ki? Mwagala nnyo ate kati. N'ebyo mbadde mpulira byenjagala oli. Mbikyusiza njagala ono shiro. Kati omwagala 100%. Kisukade ku 100%. Namba abantu basubscribe. Banaye mwana musubscribinge ODI TV. Mugibeereko mwana mulaikinge byonna. Facebook, Twitter, Instagram, TikTok. Kambe wano. Leero nzizo okukuyigiriza kutya bw'osobola okutrackinga essimu y'omwagalwa wo. Wanji, obeerenga buli message eyita ku WhatsApp, buli message oba buli kolo gy'akola osobola ogifunako access. Ekyewuunyisa bino bigenda kuba nga bya bwereere nga tobisasulira nti buli mwezi oba buli mwaka nti sasulira application bwete. Nedda mukwano gwange si bwe kiri. Ate nga kyangu kya bwereere kisoboka. Okategedde kankuweeyo sinali emu oyinza okubeerawo ng'oli bweru naye ng'omwagalwa wo ali Uganda naye ng'omuyaayo oyo yakugamba ninagwe weka nze ne Uganda siinakeemeketako kati n'ogenda kubyekakasizaako kubanga munnange omukwano guno oguli blind tebinyuma ogenda kuba osobola okwakisesinga simu y'omwagalwa wo omanye baani baakubira ku WhatsApp ayogera ne baani muyinza okuba nga muli mu gurupu y'emu naye nga mwenna yabayisaamu eggaali olw'okuba nti munnange ebiri mu inbox abala tebabimanya okategedde nga gamu na I love you, I need you, I miss you, I kwenda you nkubuulire byonna ogenda kuba ng'obifunako access kati gwayagala okufuna omusomo guno ogenda kuba ogufuna directly ku website eyitibwa igakati.com oba genda ku Play Store odownloadinge app bagiyita igakati eyo wonna ogikoona mbwe papa ogenda kuba osobola okwakisesinga omusomo guno n'emirala mingi nnyo.